Lwaki abantu bajja gye tuli? Njala kuwa ebintu bisatu lwaki abantu bajja gye tuli. Number 1, mu nsi eno mwe tukolera ng'oggyeko nti abantu batwagala nnyo babakusikiriza. Kangubulireyo ekyama ekisinga obunene okitwale mu mutima gwo gwatulaba. Abantu b'osinga okulaba bajja gy'oli baagala to use you. Kukozesa nabo bayitewo. Era abamu ku bayivu babakozesa bukozesa. Namukwano we namubuuza nti ennaku zino nga tokyabeera nnyo ku mulimu. Nagati nafunayo omuntu eyo. Nafunayo omuvubuka akola bulungi. Konze nemuga nti naye wamuwa emmotoka nga gy'olina nagati muwa yaki. Nemuga nti naye kati wamuteerako benefits. Bintu byanyumirwanga nagati byaki. Nemuwe emitwalo 3. Naye omulimu agukolera ddala nga bwe nandikoze. Ekitegeeza nti ono yafuna gwayuzinga. Abantu bangi abatulaba you are just used. Okozesebwa. Era abantu bakufunyeemu nnyo tebaagala n'oseeseetuke. Ekibi nti byonna by'obakolera ne bivaamu n'omusaala gwe bakuwa nga bakutendereza tewali kye wali weekoledde. Obikolera balala. Omwaka guno oteekwa okuliza olutinga. Oteekwa okusalawo nti buli kintu ky'okola ogenda kyekolera. Kasita okikola walala eri ebeera ground ya testing. Ogamba eringezesezayo okulaba oba kikola. Kasita ndaba nga kikola nga njija nkyekolera wano. Ne bwe kinaaba kinatwala emyaka 2 okuvaayo. Kasita ntegedde nti kijja kukola ki? Kijja kukola. Abantu ab'okubiri omanye ekibaleeta gye tuli. Ekibaleeta gye tuli is to exploit us. Madaala. Waliwo okukozesa. N'okulinnyirako. Kati kuno kulinnyirako. Abantu abasinga lero abadduka bajja gy'oli baga mwavuka ayina amaanyi. Okutema ettaka ino n'okulisamba. Alisambira mu nnaku 3. Samba ettaka lya mutwalo. Ogamba natwala ssente nnyingi. N'amaanyi go gennyini tewali agasasulira. Obudde butuuse obuuze ti naye ani ayinza okunsasula ennyo mu maanyi gange okuggyako eranzi. Ye kiki kye bayinza okunkolera okuggyako nga nange nga tadde ku ttaka ne gazaala. Weekubira bulooka n'ozitunda. Waki tozeezimbira? Oba ne weezimbira. Waki teweezimbira? Nze nina RDC mulamba bayita Ssekabanja. Alina project bagiyita Mayambala. Kwano gwange. Bagiyita Mayambala eri wali waffe Kisaasa. Yaleeta akuuma akakuba amataffaali yamala kumpulira ku radio. Nayita akuuma akakuba amataffaali. Yanga nti n'omukyala ajja n'akubako ku makya. Gona gw'omusenyi. Alina abaana bangi awo. Ne mubuuza nti gano gonna ogenda gakozesa. Kinaga nti bagamba amataffaali naabula kye ngakozesa. Balina amataffaali agasukka ganaga blocks. Ezo 99. Agasukka 15,000. Ate bagamba bajja kikola bafuna ne bakola exercise. Muka project kawe bakererako n'omwana agenda ku ssomero mbwa wakati bakyali redundant. Wakiri anyigayo 10. Ebbiri oba. Kubanga family yonna bangamba ffe tunyiga amataffaali 10 olunaku. Omwaka tuba tunyiza amataffaali 3,600. Kati 99,300 wezizimbo olagawo abantu. Abantu baku exploitinze nnyo naye gwe ogaanye okudda engulu. Kubanga oyagala emmere ya leero. Ogaanye okuteesa ebiro n'ebiseera gy'onoobimala. Ekirala. Ekyokusatu. Abantu abatulinda ekisinga obulungi babuuza nti alimu ekintu oba taliimu. Some people are waiting for partners. Eddaali lya waggulu. Abanywanyi ab'omukago. Era batuna ne baga nti naye oyo Mayambala nga bwali mu manufacturing nja kwegatta naye. Yiga gwe waleeta wano. Nze sibanzaala naye. Yiga musajja chemist. Nze ndi businessman. Naye bwe twasisingana nga nze ngenda kutabula. Konze nange ngenze kantegeke business. Owaero tuli ba partner botasobola kwawula. Tulina products ezisukka 25 ezikola ku bulamu. Tulera ku sabuni, amajana agajjamu amasavu, bene bigogola emitima. Lwaki? Kubanga bwe twatuuka twabuuza naye yiga agenda kungasaaki. Abantu babuuza nnyo nga bakusisinkanye. Abasingawo tetwebuuzaawo. Era kyova eddala ly'abantu batono. Gonde tusisinkana ne tunyumya ne tuseka naye. Era tewaliiwo muntu ateekwa kukuteeka mu kikapu ky'oba ku mugugu gwe nga totegedde w'onooliira. Era ekibuuzo kibuuza ndiira wa? Ekikapu mwendi naye. Because these are the only 3 grounds of relating. Bw'obanga kwaga amadaala si kwolabye gali abiri go mazibu. Kubanga baba bakunyunyunta nga bakulinnyirako bakozesa bukozesa nabyo si bye birungi. Kyova olaba bw'oba okola resolution waliwo ne kye bayita dissolution. Bw'oba okola project proposal bw'oba ogenda giregistering buli bagamba nti tulage babiri batebikoze. Kyekiddamu. Bw'oni bamubisattulula. Kati abantu baagala nnyo resolution. Era omwaka guno nze sigugwako nga sizimbye ennyumba. Naye obimenyaamenya otya? Senga tezimbibwa. Senga tezimbibwa. Kubanga ekirowoozo obulowoozo tekizimba nnyumba.
oba okufumiriza ofuna kati kigenderako ebikolwa tewegwanyiza bwegwanyiza